Nfuna challenge number one, buna abaana bano nga bonna nga wobalaba mwana obaagala okukyusa obulamu bwabwe nga bagabuyisa mu nze nga bakozesa ebitone byabwe. Kati most times mwana ngenda okutuuka ku performance ezimu nga neetaaga ate omwana nga Tenge n'abalala mbaye platform bamanyikwe basobole okukyusa obulamu ki obulamu bwabwe. Aweeva waliwo era abamu abatuwayo kasente, naye ate abasinga era tebatuwa. Kakati nsanga challenge kati nga nze akutte olumuli, akutte tooki y'abadansa bonna, okola muno nyina omulisaayo omanyi talent, olina kukola kintu bakutegeere, okitegedde? Olina kwetega ne bannange mba neeteze muntegulule, otegedde? Okwetega neetega naye tebanna kunkola ki, tebannantegulula. Ate wakoyina olowooza obuzibu buvaawo kubanga abantu tebakutegulula? Sikitege, sinakitegeera mwana, oba tayimu. Oba ebikono bye bingi. Ebikono bingi, oyogedde ku kikono, weebale. Tereera netengetenge kubanga byalinga bingi munnange kati. Omukwano gututta. Wulira Tenge yeebuusa. Omukwano gwe tulina gwe Tenge weebuusabuusa. Takyakusumbuwamu? Muzeeyi kwali. Muzeeyi kwali, tavangakoyo. Abiwulira bisitole byali bingi, anti waliwo bangi baala baali babuzaabuza. Omanyi omuntu waba trending nga omuntu ali mu kujja eba sadomu etiisa abantu, buli muntu alako okwogera byayagala, naye Katonda mulungi nnyo muwe fetwakola kano. Mukwano gwe yakola show Fik Fameica, tetwakulabayo ng'ovudde ne ku ekyo, yagenze eri ku side ya Bobi Wine gyali kati, omugamba nti Wandabyeyo nze? Abazadde be babadde balwadde bombi. Naye bami, sorry, mbadde sikimanyi, mbadde sikimanyi era obadde Tewaliyo. Obadde okiŋŋambye. I'm going to try my level best in finding out, ngezeeko bambi okugendayo ndabe mbalabeko, kuba bazadde nange bazadde bange, si bazadde be bokka. Tetwaliwo, just tetwaliwo, twali tuli mu busy, waliwo gye twali, program zakwatagana. Program zakwatagana, toloko gye twali nga ffe, naye ng'ate era we were supportive towards the show okuva show yali etandika paka we yatuuka awo. Era nange nali nsupportinga, we supported where we should, where we could support. Osagera era tubadde tusupportinga, era I've been promoting the show. Oba wadde tobiraba, mbadde mbi promote, mbadde nali promotinga show mu masomero wa everywhere, nalinga nga nkikola. Nedda, nze embeerayo. Ani yali akusumbuwa okuva ku bw'ova eno bodde tetubitegeera, bw'ova ewawembule tumunoonya, ate tolimu abaana, abaana obateekateeka? Era tusumbuwa nnyo, ndowooza baali bantu nga boogera nnyo ebigambo bingi. Naboogererani gwe? Nga bagamba nnyo muzeeyi. Kiki? Bigambo bingi, mbu ate simanga ate daddy Wembula ate alya sente, kumbe sente ezo tezaabeerangawo. Kati wazzeeyo, tukitwale nti officially oli eno? Nze ndi ku foundation, Wembulemo Foundation.